siye nze atinga mutufu siye gwe Allahu akbar ngera siye nze wabula document save ibonere ebi nkwata ko byange na ye mukati fani nyenga si cyange era banange bonna nibafuna visa nibatama nibagenda nza semba yo seka twa hamayiga ngama ntu mwara bwa cyaganye ugenda kolotya kugereza ko nebiganye mwikwitire ugereko naye mashallah Allah naye siriza mwecho nantuza uyantuza nayita ambassador ambassador nambuze ibuzo okumara esa kumpi 2 nambirira nakwata ne simu na kubiriye nyine ku university Madina nenge duwaze ndi kawo banange Allahu akbar competitive ugenda ukakananga tibakwata simu ngakuba tibakwata kuba tibakwata paka ryanzikiriza kubera anti nungenda kati wentuka university Madina tenem no buziwe irane ne butuka bupya manga mantia siye gwe atensonga bagiziza buto Allah subhanahu wa ta'ala era isiza Dr. Rashid Samuddu Allah wajitiba amuwafakira amukume Dr. Rashid Samuddu Allah kwa isiriza okumatiza abu arabu ntia muinzo kubanga mwa bako lensubi ni inga gano document sizo nazo nebi uandiko bion na olaba antibiono ni certificate yono kubeno photocopy neno original bia vimu ni obu fana nyebo ka buno chila vikandoza wali uwe nsobi nsobi ni musako ufana nyobulara sebu Allah subhanahu wa ta'ala naisiriza mdokita ni wanzi kilizo kusoma ni inga zina mkoze mpwedewo nga sayo nani wali kiliza kunzi za Uganda that's why wanzi kile bintu webityo ni manyanti ya Allah kubeyanti ampisa mwuzi webutu iliana chano nyamu iraye nsonga lwaki nakola nnyo ku mulimo okubeera nti nno mpandiika ebitabo solo okubeera nti nno ngasaako mbako ne kyengasa obusiraamu idhillahi ta'ala kutwalizaamu nyingira e Madina olwokuba nti nali Allah nga mpadde kitundu ekyokuwandiika ebitabo ku kompyuta yange nagenda nako ebitabo era ebimu kubya alhamdulillah solo okubifulumya ebimu bikyali mu process sina kubira anti bifurumya urakuba anti cyakabye ate computer yangi bama ne bajiba recently bajibe ne bitabyo ne abade kondoza nga 16 byensubira okufurumya byonna subhanallah Allah yanga sezana ye la la fi khair bodi amu burunji so went to metambula ne nyingira mu za university ne bampa interview nagenda okuya mu university nga butufu sina choice okujjaka ya Qur'an na faculty ya Qur'an jine gombo kuberamu Qur'an and Islamic studies yankarubizamu ne mukujiyingira kuba bambuze ibuza asatu mu bisatu kujimpa nafuna obuzibunga bulwengenda mugundi kokumbuza abako interview nga siba hafiz ba sheikh ba dokita ngama kita gama sheikh benyine ba hafiz wa usmese elimu fakatu ya Qur'an baba mkwatam baba mkwatam ni wali kina nga msijwa gina kumkwatam bati nga bona bangeze ako unakubuza yu bitanu unaka kumage ncha unakubuza yu kumage ncha paka kuna kwa lusemba yu leba mpa sheikh omu amita Dr. Yusuf sheikh Yusufu Shafi'i msajja elimu Afghanistan nga usmese mfakatu ya Qur'an yambu zeibuzo wono kubigatta ebuzo amakumi asatu mibisatu wano kabanzi kirizo okuyingira mu Qur'an ya kitiba sofa kaote sinyangu yetanga no biranti wesetinze bulungi oba kugamba nga usibye ntande ewerako era esolwa kinyo labanti banja bakute Qur'ani ne bagenda mu university yabiranga tafunye chance yingira mu fakatu ya Qur'an olwensonga nti bagala nnyo muraja aguno Qur'ani yo yagala yo weli kubanga bakubuze ebintu bingi musoma subjects nyingi ezifrowinga esomero ya Qur'an musoma tajwidi
engeri yokubira nti amateeka agafuga Qur'an adul ai muwendo gwa aya za Qur'an guli gutya kubajukira Qur'an yakamusoma nyingi so buli rusoma lina aya zayo kati ngabo labanti nsoma ya feno ya Imam Hafsi rusoma Uganda ina aya kakaga bibili asatu mukaga wao bana fabaso kuandika bitabu ni baizilamu ndoza sozi nawe uboli yao bitwasoma nao inzo kubanduza wadochi ulida aza Qur'ani zili kakaga mundu kaga munkaga mneka munkaga mumukaga nenga si chitofu echo chitofu chiri nti bibili kaka, zili kakaga mbibili asatu mukaga mpandi kene yafe ya Hafsi na weto ni wechito ni amateka amalala wani na masumu amalala getuongeleza kusoma Qur'ani eyo kutegere nsoma zayo kubanga wachiri ntiyaka musa wa musa wazi na muzitamu so fakulti ya linyangu nasanga baseka bukenya baka jivamu nafuna chance nti naesanga yoko mna Uganda alimu mwako gusemba yo seka Ismail Simakula Imam kusidiki wana. Gwensanga yali kumwako gusemba yo. Ero yanyambanga ko na ntegezanga bintu bipya nyo. Bali banafu ensi endala kachingana Nigeria. Bo banji. Ujaba sanganti ensi ya buloku banti banji. Ujaba sanganti bo baweramu. Neka tifa Uganda nga kumpe mwena beba wade mulinga 15. Ni bali banafu nga baga abantu nga 15 nsambu kakati ngoja musanga mu faculty nga tajiri mu babiri basatu wawula bali mu abantu banji basobola okuyambagana na yenzi natoba bwomu nga siulira chingichi bantu nsima musambu nziulira buli mpola buli za bustinga asuma wadhuhi nga simanyi wallahi nentawana ya alhamdulillah Allah yampa faka ni kwana imikwano mingi ijaba yizi abali basolo kwanti banyambako nijaba somesa neba zanti kubamu kubasomesa bange alhamdulillah benenyu minkirizamu era benafunamu enyo Dr. Ahmed Sudais omu kubasomesa bange era yali akulira fakulti ya Qur'an mserecho Dr. Ali Abdurrahman Hudhaifi wosomulira imamu mkuru wa Madina sajo mzee yoyo mkuru ya imu kwanu gwange habibi ilanga nsumisa ku university na nsumisa na waka kuharamu ofisi yao ya namukula uko nyomu kwanu maina sumanga mdobo zirie zinga shekha joku tusumisa ngeza kukupe dobo zirie kasasa wa nsibu wata kazindaru ntani kwa kusuma nsa mudobo zile kati nebe nanti ebirozo bina bisika taka shekhe buna musaba ni musaba nti shekhe wano tutufu lukuba ntu nya abana banji ndaba tewamala olwomugugu neti sinyala kuddayo nange fuko mwali mu mukuru Uganda kusaba mbere nga zijanga kuharamu wali inshallah mu ofisi yo nebayizi bananga abatinti ni baba lonze mbere nti mbako mbera mbayizi abakusomera maye sheikh bamuwabuwi abayizi babasindika kuva mu jamaa ene printing Qur'an mu jamaa iyo ogenda iyo nokula interview bobo yise nira kuwereza ewaba manya aba sheikh ba qurra abasimba Qur'an aba manya nga sheikh Ali Abdurrahman Hudhaifi nga sheikh Abdullah Basfar Muhammad Ayub rahimahullah ta'ala na balala katomala kuita interview nyabaliyo kaba kusindika kwa masheikha ninafuna chance nange nembera omukuba yizi ba sheikh Ali Abdurrahman Hudhaifi imam omukuru ku masili ya Madina yali mukwanu gwange mashallah nyo kubanga tutulo nawo netunyumya nga nsubya mu kibiina obulambo za fuzine za bulijjo okumanya limukwano gwange
era ina contribution nene ku mahali ga mukazi wange wataye mukwano gwo abamukwano gwange abamukwano gwo Sheikh Omulala omu kwa imamu Madina era gwe nakwana ye Sheikh Salahuddin Budairi Salahuddin ali Budairi era naye mashallah yali musajja wange nnyo yali umanyiye mulamuzi ile Madina era buna lingenda okuwa sana mtu okirira yenda yina mpa contribution ya amani Sheikh Omulala Abdul Muhsin al-Qasim naye ali mukwano gwange era ine bitabo mutuni twalibu al-ilmi abayizi bakwata mu masjidi ya Madina awo yakulira gundi eyo nga tutuula awo netunyumya netukwa tutya ngola musanga mu masjidi olowooza kuyinza okutuuza ndi muntu wa bulijjo naye ng'ate mashallah Allah yabasitula amadaala so mashekhe bangi alhamdulillah binastafadamu nga Dr. Amjadi Zaidan alhamdulillah namwiga mu nnyo Dr. Muadhi Saif niba Dr. Abala Vanji Muhammad Shinqit Muhammad Abdullahi Abdullahi Muhammad Shinqiti umukwa manyi abati kirivu tubawulira buulizi bali mikwano jafe Sheikh kwano jafe akubandi kati olusi bomano vayo boti ngatofinye chance kuzayo gwo mukwano gunyinza okufa kwano gwo gunyinza okufa so nebaza Allah subhanahu wa ta'ala nti emyaka jinamada university e Madina nebaza Allah subhanahu wa ta'ala nti bara twaye tujikola tubada nga tuzikola buli mwezi ngogende Makka nokola umra sinaina signing na lina salawo nti anze mvili zange nsalira kwa Makka iranga na kitokiriza nga nibwezi kulazitia nazisalira kwa Makka ngina umra nga buli mwezi nga kakodu kakola umra ya kakola umra nga buli mwezi nogenda mu umra buli mwezi nogenda mu umra alhamdulillah kitu kyebaliza Allah subhanahu wa ta'ala noyo kyabayizi abali sawe ne Saudi ya wane mu jamiati indala ndale za Saudi banange chance eyo mugikozese chance eyo mugikozese yokola umra abantu abasinga watakharaja navwayo nakuma Uganda eno munange atokuddayo wallahi oyinza okumala emyaka ejiwera kumpe ne Allah kujjulula nga tozeeyo kukola kutya tozeeyo kulambula ebibuga bibiri Makka ne Madina nkubiriza bannange bonna nzabe nasomako nabo emikwano gyange n'abayizi b'ensomesa olwaleero nti bulwoteekamu amaanyi n'okuba n'enniya yo n'okulongoosa enniya n'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala akutuusa kulyengedde fetwagumiikiriza etuyitambuziwa obw'enjawulo nya alhamdulillah twebaza Allah era obaoliawo mu kwogera kuno kwenjogera ati bizibu binayitamu sekubagiza era sikoli magamba nti ala nebaza webaza Allah subhanahu wa ta'ala kuba obaoliawo bulungi bwendiko olwaleero baada Allah singa sikuyita mu bizibu ebyo obaoliawo sali butuuseeko nebaza mikwano gyange ba obizi bange ne ba ogizi binasomako nabo ku level ya primary ne ku level ya secondary era sawa zino bawuliriza nnyo tuno omukuto gw'ennaggalama kuliko ba Dr. Ashraf Lukwago Dr. Basi Sesari Musenchi nga ali Kataru era mbana akava ku studio wano wenti mbana akava ku mpewo abampeereza dde omusimu gw'ensomeseza so kantalo vunaanyiza ba obbies mmanye nti kwe muli mashallah ku Paro FM matumidde nnyo barakallahu fikum Dr. Sexivu inshallah taala niba obbies abematava abena teta abawa Sheikh wafe Abdul Nur kakandi Allah kutukumire kabafuna munya abasomesa bafe banji abasomesa ku level yo ya abasomesa ku level ya primary abasomesa ku level ya secondary nga Sheikh Suleiman Center mu inagalama Masaraja Mukasule kati ye director wa Kampala Islamic Primary Secondary School director wa Kampala Islamic Secondary School wasomesa bafabo twafuna munyo nga tuli enaggalama ne Sheikh Regional Kazi Sekajama Wejje Baseka Zakiyu
ba Sheikh Abdul Karim Center Msebiyai mwogera kololi tamufuna munyo ne Sheikh Abdul Hakim Sechimpi tamusuza alo chitwa rusasire je mukaburiza abatekemu etali yakayakana tibatu yamba nyo so mashekha bafibonna ne ba obizima ogezi binasuma ko nabo abansomesa ko bani batumide nyo sabalo chitabirenga bwamu obulungi kuba mu mwatu fula kino olwaro kituli so bwento sekasozi bwentambula university nga njimala ko njimaliriza tutogedde ko ku competition mwalimu na mu competition ingereza mwalimu fakaute au temusoma ku Qur'an mutufu yozo competition tezisira ku bulayo era zaliyo bwenyingi da went university ateziza Qur'an zokka Nemi pira, twasa nga mpira. Nalibola nze tonda vila wano. Kwa hivyo mkupaya gala kumanya kubulamu, uba uliabuli zinti ya bana bavude wano, bagenze Saudi kusoma. Obulamu ube ilabutie yu, na uchifantu chifune. Obulamu obo, obulamu nga tugenzo kusoma. Kwa hivyo kari oka? Tetu vila mkusoma kukame jala di, mkulani, mchimu aa. Batu ya kambulamu kugambo, wela Gaza. Wabawo time eyo kusoma wabawo time yo kumula time yo kulya time ya kuzanya bali abasajja bapanga ekintu kyabwe nange negomba nyo singa esomero lyange wa masomero gafina wo gata gaberanga system yabwe belanga yabo warabu tuje twasomera wakati mukera kumacha nemusoka mugena mu nemufira breakfast nga sava maji koko monde busike emuvao ne muingira class muingira mashallah kusawa bagula wo restaurant mumulya okulira kuva kusawa nya paka sawa paka ngamnana gofu na munti mpula maka yala hanso okunuma ngogendo olya ya self service chela chokwatako Uyala nkoko ene ya wanu bajita nganda bajita ki manso gabachi ene ya nkoko ya wanu na Uganda obuya galampu werobozamu yagalansike yagalya mu buto yagalanyo chebocha yagalya kumanda otambula okuvwano neri ngogenda werobozamu bya byabulunaku ba byabulunaku ya umija era nsonga lwachi nalaba bwenalya bwento kugamba embera jinaita mweyo Chimvaya tuka nina matiha, sente yomu wala buenu. Mwesaji okute kamu sente weziti. Na kute kamu tikiti kufu Uganda. Atali nyanga na kunyonyo rusi. Tuji sanzi wa Uganda. Atali wadi sanzi wa. Nori nyonyonyi. Notuka mwuniversity. Niba kuaniliza kutisayi bateka haba kuaniliza. Angabali ya wakulinze dantu. Uthuman Shabani tiye. Mashallah. Bakutuza mmutu kwa zibantu za mmutu kwa nasichula angana muko. Ila singana limo ugezu mwangu. Naligami nito. Oba yonye. Oba naligami nito ya. Oba jani ya kumsi. Yore sinya chokerecho. Nila tula mmutu kwa anga. Yonanyo ne kabu siwete. Ngane wangwa mchinyo tuniza kuhulira. Tuniza chulira. Ngaba iba hapa nye chitiba. Tuali bule ilimi. Mtu anonyo kumanya. Kumanya. Ne kaya hiyo na yachi. Natuka nebuza. Kaya hiyo jenomu warabi yampa. Yachi. Msajyo na inebanga yampora. Abasajya. Awanto abasinga haba yizi abasinga tebachimanyi. Okusuma kwa film university kuno kowele de kuno mbamu wa scholarship. Hujjatu lana au alaina. Egeda kufuke nsonga. Etu yingize jana. Obetu yingize omuliru. Gomusajja sebo na kuweleza tigiti na kuweleza visa nogena kusawe ntebe noli nyana enyonyi paka jidda baka madina osanga bali yao bakulinze daye ntebe yao special abayizi bwadde mu university batukira wano madina student ah mashallah ngabasa nyusedda bakutadde mu moto ka park university bakukola ko buli chimu ne bakuwa engejona subhanallah Seka abasajja batuwole bandi. Nga tulija bulungi. Buli mwezi oba kunakantu koko kubakuwa okweddabula ogwe gamba ofuna koneka eya time nokubira ku bantu bo. Batekaye bus buli ku weekend.
nemutamula mukore mugende yo malimiro ya gentende nemuja kuntende zine ezichali bisibisi za katuka zine wezi nemuja kubibale byenja bulu nemuza nyakapira nemuduka era na ina katuka isaudia amiri wa we madina na teka emisindi ni majita longoli bajitani marathon no, cross country, country. Mm. Sebo nga asinga afuna motoka. Wanji? Wallahi. Asinga madina afuna. Tu ajike na mune sakasha yuni. Katinga. Imamu nche yuni. Nga jawaizi mumu kawa bani. Bayizi nabo madina. Nga magama. District ye. Nchitege denji funye chifana. District ye Kampala. Ayagala wamu yizi uvani. Ajetawe mua wangule. Ye. Elazi ne imamu nche yuni. Ufawa achikila wano Uganda. Yolo uvumu obuje wa wakatuka uchifundu anti kati nzina gendo olwedde nga nake ntandika yokuduka ndi musajja mudusi mate wa jukira okuva emataba emataba mukyenda mu munana nzenzi mukyenda musanvu nzensinga emirundi ya mwetano wali endeba kukisawe ate nyinge enagalama ya naduka kwa paka ku district ni wano banga focus wapivaa kuda eh wano bivaa kono ula motambu za bwana kati nenda banga jebugende bigenda nga ngenda okulaba nga emiza jigenda jinsika nga abantu abajiri munda batitufana gana neyisa nga nange ngena bigenda banga kumpi njala kusiuka mpisa njivuamu nali twatu kenda ku dance yonna national soloti ndo za jali soloti eyo nini ngamba ta nga sigaddemu musilamu ogu ata avwe nagala mazidamiki so nali mudusi mulungi yantuke Saudi ya mashallah mpaka nenze tamu lakuba nti obuzibu bwe nasanga bulodduka nga jogera tomanyi iyo kowa kitofu kati nali mupya tomanyi kitundu simanyi kitundu nga ziruka budusi ogobirira bugobirizi ya gasi wange nga mulina naye nga tumanyi mu balansi naye nga simanyi ku balansi nga kitabawo manya kati fa abadusi omanya ndi kati wano mbuza banga bwe liti kanzu kwe liti kambali kemu wano bayo mu ka space marimba gate era wo bane munonga akulibu bi umubaza tosoka mu kulembera kasomya ntuja kumala ko wombera ku bampa wano urocho ne mumanyiganye wa Sheikh chayune imamu chayune tuwa hitu manjiganyi Uganda. Nyinga sinyo nga Sheikh munangu. Ate mudurusu nga tuveramu. Nga. Mdarasa zineza. Zasani. Wa sandi kwa uchari. Nga zitani kancha. Sheikh Abdul Karim ya kutambu zana. Sheikh Abdul Karim ni Sika Hakim. Nga banzi jenagarama ni banta mudarasa. Mudarusu ni medanti tusoma. Oba tusomeza. Kati abo tuwa manjiganyi. Utuwa. Seka chini wa ntegereza, nanga mtegereza. Jukila hii ya nsoka yo. Sanze yo. Yani nsaba Allah, nanga nsowezi sentuke Madina. Kubaki ya janga kwa mudaru sunga, kumye wo. Mwoli di na ja. Ngulabi ya nyawuro. Sume sanga naba. Inyambara ye, indabi kaye. Neisayi. Ndi ya nyawuro. Nanga nsaba Allah mpafaki, ntuweko mu-university. Nakati nina banti sozi taimu etoka nina banti mutufu banya dene. Okusaba Allah anti mtuwala mu university nsome nkomeonga sobu silamu. Dada wabato mesto some seza noda mkusula noda mkwebu zabuza. Uwe za manjiza. Obira uwe za manjiza. So chobu ziza anti university chiba chitia. Nti musuma busomi si kusuma busomi wabula wabula muka gap katinga ku weekend bwe kucho nimuzanyako mpira nimudukako ne mizanyo ya bidnahi ta namba tambuza mugene twaifa yitwaifa jiba kulumba karisa tusa mutukayo nimugena badiri wali utalo rasoka Mula bengiru mbaka jarwana mu alayhi sallatu wa sallam. Awali khanda kani mula mula u. Walaba saja baini ngeja yibari flashing obongo wa mu.
weekend yagenda okugwako okutandika okusoma nga obwongo mazo kugira ki ku refreshing. So twebaza Allah subhanahu wa ta'ala nti twayisa bulungi era abawalabu batusomesa bulungi nnyo lwakuba nga naye bwomanyi muntu ayinza okwebuuza nti naye lwaki abasajja bano wobeera omaliriza okusoma nga omaliriza okusomesa maliza okusoma gamba kutwala kaguddeyo nga tebaagala gamba babeera nga batakumanyi kituufu kubaba bamaze okuteekamu kye baagala kati nga baagala okumewo Uganda kubanga abasinga balemerayo abasinga balemerayo niyo mwarabona akuwerukaminga mashallah bulungi nakuyingiza nakulabira bulungi naye kasita omaliriza nti maliriza era eddanga kumpi okussaako omusirikale paka kasenti okomyewo Uganda amakulu ogwawe guwedde ozze okomyewo osomese kyebakuteekamu olhaniso kisansanya so buli webuzaabuza oluusi nodda mu kusuubula oba si kibi okusuubula wabula okubeera nti obinkidde mu bintu ebirala ennyo nobeera nti sayidi eno oba oluusi ogudda oluvege kutuufu oba wera zamanyiza sekali wana abuuza nti misindi wakuwata kyakumeka nga emisinde gyasooka sakwata kifo kiri awo nti nze nasinga twalinga 13 nakwata kifo kya 17 nakwata kya 17 ninkakasa nti emisinde gyaddako sewe egyaddako nakwata kya 3 wewawo tejali jya motoka nakwata kya 3 sebo nakula training nitwa kulevunga nakwala kona ikisoka mu university Madina ya uta obochikide bulunje gwanga nini chikira Uganda ya sebo navayo nga ntunze Uganda nganafu hanso tutegera se mu university anti abana abayiza abasinga ba Nigeria ndugala omuntu gabo mukujjo kujjo Nigeria anti aya Uganda Nigeria kati bali bachusiza mabuza Uganda te nam nerwachi rwabukujjo kujjo bafe nafu kweta mu bintu ebito ebyamizanyo ebyachi mpaka za Qur'an ni mwe wandisa mbera bwezi tubinda hitala zina lisi nyigira mutoke haa zinga wempuri ya wali akazanyo bampaka za kulani sebo nga nenye era rumu nzijukira aliwo muwarabu omu yali jedda ya ina muwalawe nga akute kulani sajja nga ina sente mashallah nga buli kimu wekiri nga nonya omuvubuka agenda okuwasa muwalawe naye nga aina Qur'an nga tafudde kukala tafudde wagwanga ki lwekirango akitaddewo ekyo mumpapula z'amawulire hey. Bategezeza ko 70 interviews nakitegere bulayi unakulumu tunaenda kumanya mukyala wafanana akazi kasabira mweru muwarabu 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 mtegeo cha musaudi Qur'an ya jina Orwate geranti interview ntiz unak nenze yo Qur'an yawo nempisayi sakawo nenkubake mfufu nabukeza nkokola muteke mu oro nensula mudene ngenejida ngendo kuuliza kuba kusimu nti bagado wafuna bu lwaba de lwa yesterday nyenkwata kujelevu abo nina linko za karaja ngere ifani nyebyo nabye nkuba mutwe kuwangula kuwangula omuchala kam wangu de ngwarabu so shengi nyaga denti twenyegera nga mizanye genja wulo so si oboli awo kusoma busumi kuka abadan time eberawo yokumulamu yokola umura yokutambula mugende jidda ogene riyadi gwende taifa gwena qasimu gwena dammam kisinzira urukoma dio kusaza kubasiramu bakulembera okusaza unona okomawo kwa nosaza wa okusaza tarawehe tarawehe twafuna chance nti anyway emyaka gine ejasooka nti emyaka gichuuka emyaka gine ebiri ejasooka twayi tusalire eri kali nyajaddako nga Ramadhani tusanga tukomye wenu tubira tusaze eno neji nejaso kajino nga tusaze eri eranga
bobo funye gundi nga wabira wababa wandika emizigiti eje tangaba imamu ila nga wewa andisa nugendo sanzi ewa ewa saudi ni umu asaza nga ya nga baku gami zigiti baku baba izi mu mizigiti eje vijinja ulu hey kaduga nangu saza yes sir ila che unyi santi waduo mkwano kwa fe kwa ya limu gambia mwizi yali mwizi ku university madina nga mudu gavu nyo nga mudu gavu ba nageza